Ssabadumizi wa polisi ya Uganda John Martin Zokocho Ochola akoze enkyukakyuka mu polisi ekyotera mu kunyweza ebyokwerinda ku nsalo ya Uganda ne Tanzania. Omusasi wa fesosi sekimpirwazi katuwe bisingawo mu nkyukakyuka ezikoledwa Hassan Yumbira ba DDPs wacho tera twabwa mitundu byowandegeya ate SP Hassan Musoba naletibwa ekyotera nga DPC oloze broad kabasabala nawe bwa okulira police station yekalisizo ngate yibana basa atwaliddwa naye kawempo gendo okuweleza mitundu ebyeyo. SP Hassan Musoba oluba doctor ka mu ntebe ya district ekyotera nga DPC nakole enkyukakyuka nga kyasusse okunyweza ebyokwerinda Kunsalo ga Tanzania emutukula sako n'emiziro ngera mu ngeri emu akyusiza ne police post baddebera ekateera ng'agitadde kyebe ku ggombolola nga kama kino kigendereddwa kwongera kunyweza ebyokwenda byaba polisi saako n'okunyweza ebyokwenda by'abantu ebiri mu kitundu ekyo kyokka naga nti enkyukakyuka zino ezisinga azikoze aliwamu n'abakulembeze gombolola y'ekyebe intervened ne tukanya polisi tugize ku ggombolola kuba CBS FM radio bujjajja nze sose kimpirwazi kyotera. Ekibiina ekya Uganda Performers Rights Society ekivunaanyizibwa ku biyiiye by'abannakatemba n'abayimbi kituuyanidde mu ba DJ n'abakozesa ennyimba z'abayimbi mu bitundu by'Entebbe mu lukiiko olwategekeddwa okubanjulira abantu abagenda okubasoloozaamu ensimbi. Omusasi waffe George William Kakoza ali Entebbe. Wajiba mitwalo etano jibere etano ulira leka tidije weo mkolo amala umwezi mulamba tafunye mkolo na amala umwezi mulamba bima tefunumia stowa kare mitwalo kuminevi lijomu sabake na kuzijawa embera bwetyo bwebadde mu lukiiko olwategekeddwa ab'ekitongole kivunaanyizibwa ku biyiiye by'abayimbi ki Uganda Performers Rights Society olutudde ku bimuli bya mmeeya w'Entebbe n'ekigendererwa eky'okwanjulira abakozesa ebiyiiye by'abayimbi omuli ennyimba emizannyo omuli ba DJ bannannyini byuma abategesi b'ebivulu ab'ebbaala na buli akozesa ekiyiiye okutumbula bizinensi ye mu bitundu bino eby'Entebbe kyokka olukiiko gye luggweredde nga aba Uganda Performers Rights Society batongozza ab'ekitongole ekya Standby Promoters abakulemberwa omutegesi w'ebivulu Tone Sempijja okuyambako ekitongole kino okutuukiriza emirimu gyakyo mu bantu ab'ekika kino nga Tone Sempijja bw'annyonnyodde. Kati no campaign gye tuleese egamba sikugobye ku mulimo gwange kozesa omulimo gwange ne nango nzirizeeyo ompeya katono okugeza ba DJ DJ akubo muziki agenda atambula mu bala laptop ajuza mu bayimbi ba wano bamusasula neta ina kazza mu bayimbi aba music library oluimba lutera ko silingi 5 kati abamba tera ko na 10 ntera ko gundi batasule mitwalo ne mitwalo ewe ne balia napangisa ato muyimi nata modiza yo kantu ona lesse chinto we bala amanyibwe ntasula land road ne nsobula bia nendete chuma wali music njakoze sanga bwenjagala nedda banange. Mu lukiiko luno mwetabiddwamu ne ssaabawandiisi w'ekitongole kya UMA Fina Mugerwa era ategezezza nti abantu bano tebasaanye kuwakanya ebyo byonna kubanga abayiiya bangi tebafuna mu bitone byabwe nga kisaanidde abantu bano basoloozebweko ssente abayiiya okufuna mu biyiiye byabwe. Ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakoza Entebbe. Ebula ly'ebintu ebikozesebwa mu malwaliro ag'amakomera awamu ne poliisi kizuuliddwa nti biviiriddeko kiviiriddeko akawuka akaleeta mukenenya okweyongera naddala mu kitundu eky'ebbendobendo ly'e Masaka. Abakulira amakomera n'ebitebe bya poliisi mu bendobendo ly'e Masaka bagamba nti newankubadde batadde mu nnyamaanyi n'okukola buli kisoboka okuziyiza akawuka ka mukenenya olw'ebbula ly'ebikozesebwa mu kulwanyisa akawuka kano mu malwaliro abasibe bangi bawunzise bafunye kawuka. Akulira ekomera lya gavumenti Ssembabule Amis Luwano bw'abadde ayogerako n'abakaba paalamenti abatula akakiiko akalwanyisa endwadde ya mukenenya n'ebirwadde ebirala ababadde mu disitulikiti eno okulaba n'okwekenneenya engeri minisitule y'ebyobulamu gy'eyinza okuyambako mu kulwanyisa ekirwadde kino agambye nti olw'ebbula ly'ebikozesebwa mu malwaliro ebiseera ebimu bawalirizibwa okukwata ku nsawo yaabwe ey'amakomera ng'ekitongole okusobozesa omusawo okutuusa obuweereza obusaanidde ku basibe abalwadde ba mukenenya. Ebiwandiiko biraga nti ku basibe 15 abali mu komera ly'e Ssembabule kulika abasibe 12 abalina akawuka akaleeta mukenenya nga babiri bakazi ate nga basajja abali 10.
wanakulire komera lye Semba bule amisiru wanayagala polisi Ochola iteka mubwangu erichifule ekyobuwaze buli musibe ayingire komera nokufuruma asokinga kebelebwa akawuka akaleta mukenenya. Ombako mchalo wa district ya hoi mahali yeti businje mujenyi nga yabadde akulembe demba bakabane agami yeti balowoze za kukukole nteka teka ene waliliza ngo musibo kusoka ngo kwekewe jebu okuzulo banga taina kawuka kaleta mkeninya na haka inama njibwenga vuchari basobulo kubate kila tekilo burungji. Chwe mtushimanyi fena ndi akawuka kaa mkeninya kazemu ate kwe kulisa. Prevalence rate eri waguru nyo abantu abasinga akawuka keyo ongera buliru nako ate mkweyo ongera reporti zigamba nti mu police ne mu makomera mu prisons abali mu red line kauka kanji nyo mu ba police banyini mu bana ba prisons na ba prisoners benyini ba suspects na ba inmates turabye nti indeed embera sinu nji nyo especially government ina omulimo gwa manyi ku infrastructure olaba abantu engeri je baberamu tena bakubanunji abantu bali congested ebitundu ebirala osanganga tewaina na basobola kuteka health center teriwo kubanga ne police kaba pangisa bupangisa kumaduka so unavira darango tuchaina a very big journey okulabanga obuweleza ili abantu especially mu fight ya HIV bucha alibu wamai. Mumaulida malala omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibu Haburu wa Museveni ayimiriza mbagida we mirimu gya akakiiko ak'ebyettaka akabadde kakolera mu maka kuba president ya ka presidential task force on land matters nga kakulirwa brigade ya Luchamsi. President Museveni yatonda wakakiiko kano gye buvuddeko nga agenderera okuyamba abantu abatulugunyizibwa ku nsonga z'ettaka n'okumalawo ekibbattaka ekyali kikyase mu ggwanga. CBS FM ekitegeddeko nti President Museveni alagidde emirimu gy'akakiiko kano okugiranga giyimirira okumala ebbanga eritaligere abakungu baako basooke banoonyerezibweko mu bwangu ku ngeri gye badde batambuzaamu emirimu. Ensonda zitegeezeza kya basanti ekiragiro kya pulezidenti akiyisizza mu muwabuzi we ow'oku ntikko avunaanyizibwa ku byokwerinda General Proskovia Naluyiso. Kigambibwa nti abamu ku bakulu mu kakiiko kano babadde bakozesa ebifo byabwe ate okusaba enguzi n'ensimbi ez'ekyojja mu miro okuva ku bantu abatwalira ensonga zaabwe ez'okwemulugunya ku ttaka ate abalala nga basaba ebitundu ku ttaka eribalikaayanirwa. Ensonda era zongeddeko nti akakiiko ka Brigade ya Luchamzi kabadde keefuula kakiwagi nga kalemererwa n'okukwatagana n'abakaba gavumenti mu disitulikiti ez'enjawulo gye kaba kagenze okukola ebikwekweto. Ensonda zigamba nti akakiiko kano era kabadde kayita ne we kakoma nga tekawulira biragiro n'okuwabula kwonna okuva ew'omuduumizi w'oku ntikko ow'amagye okuva eri omuduumizi w'eggye UPDF General Wilson Mbadi ne mu baminisita abavunaanyizibwa ku nsonga z'ettaka ngako kasalawo nga bwe kaagadde. Okwemulugunya kuno olwatuusiddwa omukulembeze w'eggwanga kwe kusalawo kayimirizibwe mu bwangu ddala ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Akulira enzirukanya y'emirimu mu kakiiko kano omulangira Mulyazzaawo Jjuuko ategeeza kya bassa nti omukulembeze yaweereddwa alipoota ez'obulimba abantu ye baayise bamafiya abagobaganya abantu ku ttaka era nti bo bamulinza akomewo okuva mu Amerika gye yagenda bamunyonnyola okusomoozebwa kwe babadde bayitamu. Nti okusinziira ku master work plan yaffe twasooka n'okutugamba nti tulina okusooka okutayiza ababbi bano ku ground gye babeera mu bitundu byonna byonna bye twali tusazeewo bye twali tumaze okwaidentifyinga tubabuzeeko we balaga tukyovola banga n'okusenda emmere y'abantu kubadde kukendedde so kati nga bo bagenzi okulaba nga mu butuufu era nga naffe tukiraba nti tubamazeeko ebirembe ku ground ababbi b'ettaka balina netiwaaka nnene balina ne sente nnyingi okuma n'ovalinga ne batandika okugenda nga basipulaidinga hamufulu propaganda babakwatibwa bubi tubawa mukisa kwewozaako n'ebintu ebifaananako bwebi okay. Naye tulinda mukulembeze wa ggwanga akomeosu ayinza okudoona ku lw'enkya meeting etu tumunyonnyola ebizibu bye tuyitamu bingi munnange. Bakansala ku disitulikiti y'e Kalungu bayisizza ekiteeso mwe baagalira abatwala ebyenjigiriza e Kalungu okuteeka abasomesa ku masomero agali okumpi n'ewaabwe kubanga kizuuliddwa nti okubasindika mu bitundu ebyewala kibaviirako obutawa bayizi budde bumala. Omusasi waffe Nsubuga Mza Faruka atuwa ebisingawo. Bakansala bano basinzidde mu lukiiko lwa disitulikiti y'e Kalungu olutuuziddwa ku kitebe kya disitulikiti eno era bano nga bakulembeddwamu Mugunga Sulaiman Madada ssentebe w'akakiiko akalondoola ebyenjigiriza n'ebyobulamu mu disitulikiti y'e Kalungu
Erona asomya reporter eyava mu kachiko kano eraze nti abasomesa bangi mu kitundu kino ekyekalungu basi yagoka engendo mpanvu okutuuka ku masomero olwa amasomero agasinga obungi mu district y'ekalungu obutaba na nyumba z'abasomesa olwo gye biggwera ng'abayizi kitawe bafunye akadde katono nnyo akabasomesa bwe batyo bakansala bano kati basazeewo abasomesa mu kitundu kino ekyekalungu batandika okusindikibwanga mu masomero agali okumpi newe babeera nga kino Mugunga Sulaiman Madada agamba kigenda kutandika okukola mu mwaka ogujja government tennasobola kuteeka mayumba g'abasomesa ku buli somero mu district ate district ezaffe za byalo transport y'enguudo mbi nnyo bwogerageranya ku district ez'ebibuga so wewaawe teeka yadde limugamba okukolera mu district yonna naye okubeera considerate bandibadde bakyusibwa okusinziira ku masomero agabaliranye mu miruka n'amagombolola Choka akulira ebyenjigiriza mu district ye Kalungu na kanwa agisilivia ategeza zanti bakansala kyebasazeewo kirungi nnyo choka n'agamba nti ebiseera ebisinga obungi abasomesa bwe babateeka ku masomero agali okumpi newe babeera obudde obusinga babumalira mu mirimu gyabwe olwo abayizi abeggwanga ne batabawa budde bumala mu kubasomesa choka mu lukiiko lwe lumu luno bakansala nga bakulembeddwamu Nanyazi Irene Mwebe akiikirira ekibuga ekyerukaya bagugumbudde district ye Kalungu olw'enguudo ezisusse okuwomoggoka mu kitundu kino ekyekalungu kyokka nga district eno yaweebwa ebyuma ebirima enguudo tinga Kalungu district tuyina ebyuma ebyaffe nga ne mu budget mulimu sente eza road maintenance tetulina ddala tetusobola kukwata sente zo netuyiwa amafuta mu grader netulongoosa enguudo ddala oluguudo oluyita ku electoral commission awo abantu bonna batubiramu naye tetusobola kukikola ekyo netumaintaini nga waakiri awo awoonoonese nnyo netulimawo netugradinga w'abantu ne babeera nga basobola okuyitawo n'enguudo endala zonna ziri bubi nnyo nnyo tusaba disitulikiti esobole okweyambisa ebyuma ebyatuweebwa abantu baleme kubonaabona naye nga n'ebyuma tubirina ku lwa CBS radio y'obujjajja nsuubuga muzafaalu ekalungu mu buddu District y'Ebukomansimbi egudde w'ekifo wabudaabudirwa abaana n'abakyala abafunidde obuzibu mu butabanko mu maka n'omulangeri abaami okumi okutuntuzanga bakyala baabwe Mubaraka Sebufu Junior ekifo kino kya kukola ku misango egyekuusa ku butabanguko mu maka naddala okutyobola eddembe ly'abaana n'okutulugunya abakyala okusinziira ku munnamateeka era amyuka akulira ebyenkulaakulana n'ekikula ky'abantu Ebukomansimbi nga ye Mulumba Baker yalambuzza abakulu biki ebiri mu kifo kino ekiyitibwa Bukomansimbi Action Center ekiri ku gombolola e Butenga Mulumba Baker abulidde abakulu abakulembeddwamu ssentebe wa district Fred Nyenje Kayira nti okutulugunya n'okutyobola eddembe ly'abaana tekikolebwa bantu bakulu bokka wabula n'abaana bennyini batyobola eddembe ly'abannaabwe era abaana bazza emisango ejja naggomola ategeezezza nti omwaka guno gwokka abaana 17 be baakwatibwa ku kyekuusa ku buliisa maanyi era abo basingisibwa emisango nga gye bali mu kkomera ly'abaana ennaggulu ategeezezza nti abaana abalala 18 nabo baakwatibwa ku misango gy'okumenya amayumba n'obubbi era abo nabo gyabasinga ne batwalibwa nabo mu kkomera ly'abaana e Kampiringisa emisango 217 egyekuusa ku butabanguko mu maka omuli okutyobola eddembe ly'abaana nga bakubibwa bookyebwa abaana okusuulibwa abazadde okwegaana abaana baabwe abaana bennyini okubula n'emisango emirala gye gyakaloopebwa omwaka guno era ekifo kino byebimu ku byekikolako wabula okusoomooza we kuli kwe kubanga disitulikiti nga zino okuli Bukomansimbi tezirina makomera g'abaana nga nabwekityo emisango egyekuusa ku baana abamu basanga obuzibu nga bakwatibwa anti balina kutambuzibwa okutwalibwa mu bifo gye basobola okubakuumira ku la CBS FM entegesi y'Enkuuka Vimba Mubaraka Sebofu Junior ndi Bukomansimbi Ssentebe wa disitulikiti wa Kisoro Dr. Matia Lwanga Bwanika atabukidde abavubuka okwagalanga okuweebwanga obuweebwa buli kadde okusinga okunoonya amagezi aganaaba we basobola okukola ebivaamu ensimbi Ssentebe okutuuka ku bino abadde mugenyi omukulu ku lunaku lw'abavubuka mu disitulikiti wa Kisoro olukuziddwa ku disitulikiti n'agamba nti okwagala okuweebwanga obuweebwa kiviiriddeko abavubuka bangi okubeera bangala obunani mujjawe ngombo
tabavuka wa kulembeze bencha muri bakulembeze kati muri bakulembeze kati bwemba mukikoze bulungi tulina ebizibu ngabavubuka tetwagala kozesa budde bwaffe tukozesa nya abantu abantu manipulating era mu budde bw'ebyobufuzi ha nga mutimba bipande nga mubuzi nakadodi nebono nyaddamu okunonya omuvubuka yatimbye ebipande wallahi toddamumula kibadde webbanga lyonna ekizibu mulina bye mwagala okuwulira nebimutagala kuwulira kekabenje ensonga lwaki babakozesa Sentebe bwanike era abalaze nti abantu be balonda okubakiikirira buli omu yeefaako yeka era mpa wayinza kubayamba. Singa otunuulira representation mu all areas oyinza n'okubuuza omuvubuka wagenda mu electoral college n'olonda omubaka era okiikirirwa simye mu east simye mu west era olina n'omukyala n'omukazi omuvubuka njagala omuntu ayimirire wanaŋŋambe nti okuva lwe yalonda omuvubuka mu paalamenti kati wakabi that's manipulation tubeerawo mu bintu ebyangungu buli budde ne batuzannyira ku bwongo tetukkiriza kuzannyirwa ku bwongo nazzi kuno wano mu buganda ng'abantu bakola ebintu byabwe ne beebeezaawo kati mutandika okugumira okuwulira ebitanyuma naye nga byebitu kubanga obulwadde bw'omuvubuka bwakwagala kuwulira bimusanyusa ne bwebibanga tebirina gye bimutwala avunaanyizibwa ku byekikula ky'abantu ku lukiiko olufuzi olwa disitulikiti ya Wakiso Margaret Nakitendeka asanyula asabye abakulembeze b'abavubuka ku mitendera gyonna bafube okubuulira ng'abavubuka program gavumenti z'eyina ezinaabagasa okubaako bye bakola okufuna ensimbi kubanga gavumenti tekyali mu gavumenti tekyaliyo mirimu olukiiko lwa disitulikiti y'empigi lusobeddwa olw'ensobi eyakolebwa okuwa ekitongole ky'eggye lya UPDF okuddaabiriza amalwaliro ga gavumenti empigi kyoga ekitongole ne kitatuukiriza mirimu gyakyo omusasi waffe Patrick Serugo katuwa ebisingawo kino kidiidde disitulikiti y'empigi okuwa eggye lya UPDF ensimbi ezisoba mu bukadde bwa shillings 36 okuddaabiriza amalwaliro ga gavumenti agali mu mbeera embi nga ssente ezo ab'ekitongole ky'eggye ekikola ku by'okuzimba bazifuna mwaka gw'ebyensimbi oguwedde kyokka amalwaliro ge balina okuddaabiriza baakolako katono emirimu tegiggwanga ng'ekyewuunyisa ne mwaka gw'ebyensimbi guno amagye bagenda kugongerayo ssente endala okuddaabiriza amalwaliro ago olukiiko lwa disitulikiti y'empigi olutudde ku kitebe kya disitulikiti eyo ssentebe wa disitulikiti y'empigi Ssejjemba Martin agambye nti kikolwa kya bulyazaamaanyi ejje okuweebwa ssente z'obumi bw'omusolo kyokka ne litatuukiriza mirimu era ssente bajjukizza abantu b'empigi nti balaba amalwaliro gaabwe nga gali mu mbeera mbi tebamunenya olw'okuba kyali kiragiro kya pulezidenti emirimu gy'okuddaabiriza amalwaliro giweebwe gye lya UPDF agamu ku malwaliro aga gavumenti gye lya UPDF ligalina okuddaabiriza kuliko ery'empigi Buwama Bunjakko Kampiringisa Kafumu n'amalala nga mu kiseera kino gali mu mbeera mbi ssentebe Ssejjemba asabye pulezidenti Museveni akyuseemu disitulikiti ziweebwe olukusobola okwelondera abakontrakita olw'okuba kiba kyangu disitulikiti okulondoola abakontrakita abo mu ngeri y'emu olukiiko lwa disitulikiti y'empigi luyisizza ekiteeso ekisembye eddwaliro ly'obwannannyini eryaddaabo Kyuwa Ekalagala Mpigi tilituuke ku ddaala erya hospital nti olw'okuba abakugu balambudde eddwaliro eryo ne bazuula nga buli kimu ab'eddwaliro eryo baakituukiriza kulwa CBS nze Patrick Serugo Program entanda ya Buganda n'antago buwomi yayingidde omutendera ogukulembera ogwakamalirizo era ogusembayo ku mpewo za laadiyo obutereevu era kati abameganyi 12 be basigadde mu lwokaano kwabo enkaaga abaatandika entanda ku mutendera ogwasookera ddala abameganyi bane 12 abasigaddemu mu studio bagenda kujja banabana okumala ebbanga lya nnaku 3 olumegana oluddako ekiro ekikeesezo erubaddewo mu kiro ekikeesezo olwaleero munnabuddu Buwemba Julius Edirengo yanywedde mu bannaakendo ng'afunye obugoba 21 n'addirirwa munnakyagwe Kamulali Mugambe eyeddira empeewo n'obugoba 20 bano bombiriri bayiseewo okwesoga olumegana oluddako munnabuddu Ssemaganda Gerard Edirenga byensamba yawanduse mu lwokaano luno ng'afunye obugoba 19 ekiraga nti bonsatule babadde lyanda ku lyanda embeera bw'eti bw'ebadde ng'abameganyi balwanagana n'ebibuuzo okufunako abayitawo mu kiro ekikeesezza leero mu lulimi oluganda kiki kye bayita efuloma kwe muti kwe bawanika enkoofiira kituufu enju obusula enkoko omuganda yagiwalinnya ki kiyitibwa kiguli ekiguli obugoba bubiri enjala zende ziweebwa linnya ki ery'ennono ziyitibwa eŋŋanja kituufu obugoba bubiri
omuntu gwe bayita bakidau yabatia oyaba mutitizi nyo na tufu mutitizi embwe etamanyi kuyiga Uganda yajiwa linya ki nkolia enkolia obugoba bubiri Etanda ya Buganda nanta gobu omye genda kukumekirizibwa mu nkuka ya Kyabasa nga 31 December nge wagidwa aba Home Connect Properties Limited abagenda okuwomuzira mbazira echapa chetaka wamune CBSFM ne BBS Telefaina banafe ge maulira agesawe na gavude mbitundu ya Buganda ze Joshua Msasi zinsubuga